الحمد لله وبه نستعين وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين صلوات ربي وسلامه وبركاته علي. أوصيكم وإياي بتقوى الله كما قال الله تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أسنزب ومتفوق أسنزب يا الله سبحانه وتعالى ملزو وفي ونير الدقرون ابن نبيلي ايو ثم سبحان قبل جسوك ساسن ابن نبيكم بك محمد صلى الله عليه وسلم نكبرنا بنا تامري لكم كل يجايا قرى توسى الله وفي روز زنگا كنسينو abebitiibwa embeera eri mu nsi mugimanyi bulungi era mugiraba mugigoberera nti olwaleero obwononefu bukutta akati nga butuuse ku levo gy'oyinza okugamba nti teriiyo bwononefu bukulu butuuka ate buliwo teri kyolinda kirala. Aliwaz kibayita ekisiyaga obagge byaliwoko Allah subhanahu wataala n'abivumirira era n'alagira bannabbi tibakkiriza bantu kutambulira bintu ebyo byalimu obuzibu bungi. Kyannaku nti era kibi okuba nti omulembe guno ensi yonna awoolya ezambi abantu kwe batunudde. Okwogera ku kibi bw'oba gwe tokikoze Allah akuvunaana, okwogera ku kibi otaasa omulembe. Kyova olaba Allah subhanahu wataala mu suura eyitibwa Al Imran aya y'14 yagamba nti walitakun minkum ummatan yad'uuna ila alkhayri, mu nsi wateekwa okubaayo gurupu y'abatono ey'abantu eyegenda eziyiza ebikola ebikyamu ng'ekunga abantu bategeere ebyo Allah by'ayagala. Yamuruuna bilmarufu, bantu bano mubatendeka mubayigiriza empisa ez'omu buntu, empisa ezo Allah ennungi z'ayagala. Wayanahawuna ani lmunkar, ngeri ekibiina ekyo oba abantu abo bagenda boogera ku mizza emikyamu abantu gye bagenda bakola. Ulaik, abantu abanakkiriza ne mukola ekyo ne mwogera ku bintu ebikolebwa nga si birungi ebyo ebinyiiza Allah, ohumul muflihun, omanya nti omulimu gw'okoze ogwo mulezi w'amaze okukusiima era agenda kukuteeka mu bantu abagenda okweyagala ku lunaku luli tugenda omusiikana. Kitegeeza nti ab'ebitiibwa ebikolwa ebibi byo biteekwa kubaawo, wateekwa kubaawo umamu bbiri, aboonoonyi n'abaziyiza. Mu sitatimenti emu era eri mu ssuura eyitibwa Al Imran aya 10 Allah yagamba kuntum khayru umma, mwe kibiina ekirungi, mwe muli bantu balungi. Okhurijat linnansi, mu nsi ensonga eyabateekesaawo mmwe muvaayo eri gurupu y'abamu mu bantu. Ta'muruuna bilma'rufi wa tanahawuna 'anil munkar, nga mugenda mwogera ku masambi g'abantu ng'ate mubagamba nti mukole kino muve ku kino, va ku bubbi genda okole. Ebitibwa bettingi si mulimu mugenda musuubule, riba si mulimu mugenda musuubule, wadde banka eyinza okiwuliranga ekibi naye banka oba okuwola oli ateekako ka bizinesi kye ng'awola, ogwo si mulimu, kyekika kya bubbi. Kati wateekwa okubaawo gurupu y'abantu mu nsi nga bagenda boogera ku bikyamu ng'ate balagirira abantu ebyokukola. Wadde tujja kulwanyisibwa ng'era bwe mwatandisa bamu okunsindikira mu meseji munvuma
siguo sose tuina chori tuina chozitowa aa sagala kuzitowa wabule change kuogera kweche chicham wabule yao Allah subhanahu wa ta'ala kusonyiwa bineba mikunyiziza siche choka waamuru bil ma'ruf buli chonna chokulanga chikolibanga chicham chiziyize amakulu oyogereko osomesa abantu empise nnungi wa'ridu 'anil jahirin abono nefu aba buya buya toba waira budde mulezi waffe musulo itwa al a'rafi aya ye 10 no suratu tauba aya ya 7 muhimu Allah yagamba wal mu'minun abakiriza abasajja bali mu nsi wal mu'minatu wal mu'minatu nabakiriza abasajja abachara abali mu nsi ba'dhum awliya'u ba'dhi buli omu mukwano gwa munne buli omu ayagala munne Allah nimeagamba nti mwene nsi mulimu abakiriza abasajja abakozi b'emirimu emirungi abasajja mulimu n'abeeyisa obulungi abakazi nga bo bali ku nsonga za Katonda Katonda agamba ki Katonda alagira ki Katonda agamba ki bonga bali mu nsi basajja bonga bali ku ekyo n'abakazi mwe bali mu nsi bonga bali ku Katonda waabwe tebaagala binyiza Katonda waabwe naye Allah gambye ba'dhum awliya'u ba'd abantu abo bambi ba mikwano bakolagana ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar anti obulungi bwabwe bezi yiza anti kundi ekyo kikola ate beeragirira ebyokukola abali mu nsi omuteeko ogwo mugwa oba oli muteeko gw'abali abagenda batambuza ebikyamu Allah subhanahu wa ta'ala yanyumya musula eyitibwa Al-Ma'ida aya ensanvu mu omunaana paka ku nsanvu mu omwenda bwe yali atunyumiza emirembe gy'emabega egyayita baganda baffe abayiza ibe n'ebintu byatandikanga bibi mizize gyalimu okunywa omwenge omwali kitta bantu omwali emisiyaga omwali okubba balinage gyebabuzabuzanga mu minzaani ebintu ebyo byasukka bannabbi baabwe ne babagambako ne bagaana waliwo akabinja k'abatono akagendanga keewaana ffe tusomesa ebikolwa ebyo ffe basi ffe bananya emisiyaga ffe bamalaaya ffe kino mukole kye mwagala bannabbi abo baavaayo ne bakulimira abantu abo uli Allah banyumya Allah anyumya agamba mu sura eyitibwa Maida aya ensanvu mu omunaana yagamba nti lu'ina alladhina kafaru min bani israil ala lisaani dauda wa isa bakulimirwa abaana b'abaisirayiri naye ng'ebikolimo ebyo biyitira ddala ku nnimi z'abannabbi bano ababiri ala lisaani dauda nabbi dawuda yennyini yakulimira abononefu abo wa isa ne nabbi isa yennyini yakulimirako abononefu abo ibunu maryam isa ayogerwako yoyo nabbi mutabani wa maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun bali babakulimira ku ebyo bali batandisa okukola bali batandisa okutendeka ensi nga bitambudde nnyo ebyobwononefu kanu la yatana ahawuna anil munkari bali tibaziiza abantu bikyamu ninga bo gwabwe genda kutambuza bwononefu mu nsi eno faaluhu labisa ma kanu yafaalun mulezi waffe yanyiga nnyo ebintu byala bikolwa ebitola biisa ma kanu yafaalun yagamba nti mutandisa ebikolwa ebibi ebikyamu era okukolima kw'abannabbi kuli Allah yakwanukula tolabanga weetagisaawo olukuŋŋaana n'olutuula n'okulangirira olunaku special nga bwe kiri nti abagge oba abasiyazi nabo bakkiriza batandika okutegeka ebivulu byabalangire mu ggwanga temulabanga naffe kyetagisayo olutuula tugambe Allah waffe kitukusabusa ekikoli mu bantu abo temulabanga kyetagisa yagamba Allah subhanahu wa ta'ala mu sura eyitibwa Kahafi aya ya 29 yagamba nti waqulil haqqu min rabbikum bane mwogera amazima agamba nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam genda ogamba amazima abantu agavude wa Allah faman sha'a falyu'min ana bakiriza twale
waman shaa falyakfuru atayagala alekaawo abebitiibwa amazima okugwogera wabaawo okulowooza nti bagenda kuvuma wabaawo okusuubira okukuppinga wabaawo okusuubira okukutta wabaawo okusuubira okuwa obutwa oba okusiba lwoyogera amazima naye allah agambye abantu abo bagenda mugeramu abakupinga faman shaa falyakfuru ayagala abigaane ayagala akkirize naye ekyo tukigaana kwogera ku nsonga olw'okuba bagenda ogikkiriza batono oba nakyakusimbira bujulizi oba nsonga kutwale ku mulamu gwenyagala okugendako yagamba allah subhanahu wataala mu ssuula eyitibwa al arafi aya 16:5 aya 16:5 yagamba nti anjaina alladhina yanhauna ani ssuui واخذنا الذين ظلموا بعذاب بعيس بما كانوا يفسقون فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين ولو كان بفابا مباوا كنيا موسى عليه الصلاه والسلام غابزي زوغيندا كنيانجو لومكا نيبامغاما توغيندا غيندا يوكوم باكا مغامبا كاتوندا واكولي تشاياغالا kubanga aya jeviga nti wasaluhum ani lqaryati lati kanat hadirata lbahli idh yaaduna fi sabti jeva naye njagalamu nsonga emu falamma atau ama nuhwa anu abantu ono baalemerako nibaga kyotuganye tugenda kukikola allah yaga nti kunna lahum kunu qirdatan khasiin yabakwata bwati allah bonana bafule enkobe nenkima naye kyembadde njagalamu ono allah gambye anjaina alladhina yanhauna ani suui bwe muvaayo ne mwogera ku bikyamu bwe wajja ekibonerezo oba obuzibu allah asobola okununula bano abaziyiza abantu ebikyamu asobola allah mubataasa wa akhadna alladhina zalamu allah yakwata bali aboonoonefu tebaalwona biadhabin baisi yabasaako ebibonerezo bambi nga biruma nnyo bimakaano yafusukuunu baali nno basasulira ebyo ebikolwa bali bakola bw'otafaayo kwogera ku kikyamu allah ayinza okuleeta ekikolimo oba ekizibu nga naawe ogenda kikabiramu amaziga bagwa mu mainorite batono mu namba ge niwaba kibayita bayo au bayi sexual interco niwaba kibayita homosexualite waba kibayita transgender kati byekugamba bintu bya nzungu kale nekibayita nza rubians emiteeko gy'abantu abo gy'ebintu ebyendeese bigwa mu mbeera za minority abantu abazaalibwa mu nsi nga ba banabantu banamagoyi mu nsi babeera batono abasajja abo babawandiika mu kitabo kyabwe nti balwanira eddembe ly'abatono ne baleeta abantu abo egurupu emu ne baleeta gurupu ey'okubiri ey'abantu abayina ekikula ky'obutonde bw'emirundi ebiri ng'omuddu azaaliddwa ayina obutonde bw'ekikyala n'obutonde bw'ekisajja abo bayita aba bayi sexuality kweya bayi samuwanu ng'azaaliddwa ng'ayina ekitundu kyekisajja n'ekyekikyala so obusiraamu bwakyogerako dda ne bugamba omuntu bwajja mu nsi ng'ali bwatyo musinoonye ku bibiri byazze nabyo ekisinga okubeera more effective eri nigeria waali e kenya waali neewano waali sijja mwogera linnya eyasomako mu ssomero ng'ayina ebitundu bibiri naye waaliwo mmemba wagge olw'ensonga agamba nti yazaalibwa ayina bimeka kati abaana abasajja bagge oba ab'ebisiyaga baleeta akawaayiro akako okulwanira eddembe ly'abatono ne beerabira nti kiri kiri mbutonde bwa katonda bwe kuba kulwanira eddembe ly'abatono tovunaanwa ekyo allah akitukkiriza ne bwabeera omu asobola okusalirawo abangi ebbanga lyamala nga yali ku kituufu kati ekibuuzo ab'ebitiibwa okgenda emabegawo omuntu allah takiragiranga
tulwanirira eddembe ly'ekyo Katonda kye yateekawo, gwe tosobola kulwanirira kitaateekebwawo. Ekiri created already kye balwanirira. Tolwanirira gwe ky'otaddewo, obwo bulyazaamaanya, wabula olwanirira ekyo Katonda kye yateekawo. Ng'omuntu okuba nga mulema, oyinza okujja ku eryo sinosingana w'abalema kkumi. Olw'okuba Katonda yabateekawo, tuvunaanwa okubalwanirira. Era ensonga y'omulema eteekwa okuyitawo ebbanga lyamala ng'ensonga gy'aliko ntuufu. Abebitiibwa, bwanajja ng'omulema bbye era tumugambe tumulwanirire, tulina omukuba emiggo nga gye tukuba omulamu kubanga bbye. Naye bwanaabaawo alina kyanyigiriziddwa, tujja kuvaanga nayo tumutunuleko kubanga mulema tafaanana mulamu. Katulwanirira ekyo Allah kye yaleeta oledde. Ono gge wamugasse mu miteeko gy'abali abalwanirirwa. Abaffe negge Allah yakiteekawo, kikubeera alyagala. N'ekiwandiiko kyonna ky'omanyi mu bannabbi bonna abaakulembera emabega mu bitabo wadde byabaatusooka, nga nannabbi ekiriyo ekyogerako nti kano yakireeta. Kati wagenze n'oleeta obuyaaye bwo mu abakozi bagge, ne mugattamu ekikyamu okulwanya eddembe ly'abantu, n'abo ne mubawandiika mu abo. Namago yazimanyiddwa, bisexuality tubamanyiddwa, homosexuality oba okwegatta okuyita emabega, ekyo tukimanyiddwa. Tosobola kulwanirira kintu kitamanyiddwa Katonda kyataleeta. Ekyo ne kibeera awo. Obulimba bwokubiri, obulimu bwokuba nti mulimu seeri saagala kigenda mu nnyo, ezo kyama kyabwe saagala kigenda mu kiwanvu. Obulimba obulala obuli mu bintu ebyo bwebakuba nga balaga nti waliwo test eri hayi, singa okkiriza omusajja nabeera n'omusajja mbe okunyumirwa kuba waggulu nnyo, era n'omukyala mbu ngaline mukyala munne mbe okwagala kuliba waggulu, ŋŋamba nti kikyamu. Ab'ebitiibwa, buli kyonna kye mumanyi nti kirungi kyekyo Katonda kye yatuwa, teri akwagala kusinga mukatonda wo. Era amazzi ago g'olaba ge yakuteera mu liiso ge muyita amaziga, ago yalaba nga amazzi gaataddemu ge mazzi amalungi okusinga amazzi agasena ku luzzi. Nga singa gakuyiikako amaziga ne gavaamu, tebasobola kukuba mpiso y'amazzi ga lwenzoli eriiso ndiraba. Ekyo kye yakuwa ekyasiima kye kituufu. Bw'aba yasiima nga teri n'omu ayina mukono guli kabina ng'emikono giri wano gwemugirabira, kkiriza kye yasiima kye kyali kituufu, kubanga gwe oli kitonde kye, oli propate ye. Bw'aba teyeegala liiso liteeka mu mugongo, kkiriza nti Katonda weeriteeka lijjawo, gwe watuufu. Tewasiima butonde Katonda bwe yakola. Kuzaala tewakusiima. Tomanyi ssanyu liri mu bafumbo nga bali mu kikolwa ekyo, tolimanyi. Ab'ebitiibwa, intersexuality y'abafumbo ababiri teriiyo ssanyu lituuka kintu ekyo mu nsi, teririiyo. Oyinza bwako obuwumbi kkumi, kale bwakugaana ekintu kiri oyinza obuwumbi ebbooca. Era bangi tubalabyeko nga balinakola n'emirimu egiswaza ebweru, naye olumala bwevi amaliza afunye omukyala, awaali senta y'essanyu. Omujego ono abawugula abagambe nti essanyu lifuna ku musajja munno oba ab'ekikula ekimu, tosobola kulaga muntu ssanyu eryo Katonda lyatamulaga. Ekyo nakyo kikyamu. Bwe nabadde mbikkula ebintu byabwe ku social media, nalabyemu akawaayira ako high test nti, ab'ebitiibwa, musajja n'omusajja test oba okuwoomerwa okubeera waggulu nnyo, ekyo kiwaani. Togezesa laha maradun, bwe nabadde nkola okunoonyeza nazudde nga mulimu obulwadde, ng'oggyeko okuba nti Allah waffe akitulaga ne nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam munnange nabo bennyini baajulidde obulwadde obwo. Baabujulidde batya? Bwe nasoobyesoobye empola ne baddokita bange abamu nga nkolako lisaaki yange, nengwa emulago naguddeko akafo oba naguddeko we bajjanjabira kliniki eyitibwa Mapi kliniki. Kliniki eyitibwa Mapi kliniki. Omukyala gwe nasanzeewo Madamu Karo n'ambuuza obuzibu obuntuuseeko, ne mugamba nedda mbadde nze kubuuza ku ddwaliro ly'abasiyazi we liri, naŋŋamba that is Mapi. Teyampadde budde buwanvu. Bwe navuddeyo ne nnyongera okunoonyereza ennyo mu kliniki eyo, ebikozesebwa ebirimu byajja 2007 byamalawo obuwumbi bw'ensente bungi bwe saagala kwogera. Mu bikozesebwa ebyo ebyajja gavumenti yabirisavinga biyambeko balidde ebisiya kugenda bajjanjabira awo, era weebiri byali bya buwumbi nga 6+.
era abantu basatu basayininga ku bbaluwa eyo eyali ssaabaminisita w'eggwanga ebiseera ebyo 27 eyali akulembera parliament ebiseera ebyo na ne PS wammwe basayininga ssente ezo nga tufunye ebikozesebwa abantu abanaababa n'obusenge emabega bibanaakozesa buno bwe bulwadde webika byobulwadde binazudde nga ndi eyo bambi batera okujjanja baka bagenze eyo bavaayo ekyende ekiyitibwa rectum ekyo ekyende ekidiridde sikamu bwova kosfogasinga okeya ku kyende ekyo kati rectum ekyende ekikuuma obukyafu nga bugenda kufuna mu enas ekyende ekyo bwe kivaayo bakisala basala ekyende ekyo ne bakikendeza mu sayizi wamala okikendeeza ekyende ekyo omuntu ono emabega misikiini aba amaze okulungula okulungula singa omubiri ogukuuba lwekuuba olungula ekiva mu kulungula akasusu kano apaleya kavaawo kati abantu abo emabega ebambi balungula bwe balungula ekyende ekyo kifuluma naye nga kyabiseeko era bafuna enjatika munda bwebulwadde binasiŋŋanyeewo nasiŋŋanyo nga bagamba nti abadde balwala alusa owowansi bafuna ebizimba byowansi mu bubina embeera zinasanzeeyo nasiŋŋanyeeyo nga abaddu bafuna obuzibu mu kufuluma obukyafu bujja nga buli mu bitoletole muddunga bwalidde emmere ejja nga tebagigayizza bulungi amakulu ebimu nga bisigaliddemu ebimu temwerabira abaasomako kino mukimanyi omuntu yenna omulamu nga tannafa omulamu ayina obuwuka munda obuyingira miliyoni 3 plus obuwuka obuli mubiri mumuli obwa typhoid bubeera mubiri leeta obuwuka buno bumawulira ngu ojo wakazaako covid nako kika kyakawuka kabeera mubiri leeta akawuka ka mukenenya kabeera mubiri obuwuka bungi buli miliyoni 3 plus obuwuka obwo bubeera mu mmere bubeera mubukyafu obwo singa omuntu aleeta obwereere bwe n'abuyingizaayo obuwuka obwo buyingira obwereere bukuyingira obwereere obuwuka obwo singa omuddu alungula n'afuna enjatika oba awasalise obuwuka obwo bugenda mu mubiri obwo buyingira mu musaayi binafunye mbasabo bammwe nga ndi eyo eggwanga lyayisa dda ebisiryaga kuno kwebuzabuza nabbalimba lyabiyisa dda era abaludde nga n'obuyambi babufuna nesente zijja ezebisiya zemulaga awo era kliniki gyebayita mapi kliniki kituufu weeri mukyala era waali agikulembera department ye bwomubuuza abeera open nakunyonyola ekizibu kyetwafuna mu ggwanga abebitibwa muhammadin sallaalwasalam yagamba nti man raa minkum munkara muddu bwalaba nga ekintu kinakuwaza faliyugayiru biyadi genda kikwaa n'omukono okiggyewo fain lam yastati bwalaba nga otiti tojja kusobola fabilisaani kyogereko bwalaba nga tosobodde fabikalbihi wangala ngaabantu abo bakutama era tyagala baddamu balabako niyaga nti wadhalika adafu liman omuntu wokutamwa kiraga nti oli munafu wabukkiriza naye bweba olemeddwa byonna biri mubatamwe abantu abo si balungi tujja kumaliza ne hadisi ndozeemu olwobudde naye ngaensonga ekyali mpanvu tujja kugiwa gundi episode zaffe nga mukaaga tumale okugusa ekizibu kino yagamba muhammadin sallaalwasalam nga nyonyola oba nga atulaga ekifaanani kyabantu abali mu nsi nga bo basobola okwogera ku mazambi n'ekifaanani kyabantu abali mu nsi abatasobola kwogera ku bikyamu yagamba nti ekifaanani ky'omuntu ayogera ku bikyamu n'ekifaanani ky'omuntu agenda alangirira ebikyamu kati amakulu nti ekifaanani ky'abantu abagenda bapanga nyegenyege naffe abazivumirira tulinganga abantu abaakuba akalulu nga bonna bali mu lyato limu mpuliriza bulungi ekifaanani ky'abantu abatambuza ebisiyaga mu nsi n'ekifaanani kyammwe abataagala bisiyaga nabbi yagamba tulinganga abantu abaakuba akalulu naye nga ffenna tukakubidde ku lyato limu oba emmeeri emu guruupu emu etayagala bisiyaga bitambule kalulu bagenda okumala okukakuba nga bo balina kutuula ku fulo ya wansi ekka mu mazzi ng'ate guruupu
eyagala ebisiyaga ye ina kutula wagguru awatali mazzi kufureyo wagguru ne batula mu lyato nditandika okutambula. Abali wansi abavumirye ebisiyaga balambulanga kuba waggulu abatayagala bisiyaga, era n'abo waggulu abali b'ebisiyaga baagendanga wansi okulaba kubali abatayagala bisiyaga. Era nga bwolaba mu nsi bwe tulina amaduuka n'amasinzizo n'ebirala nga bannannyini genda mu nyegenyege tulina we twegwako n'ojja n'ombuuzaako mu nsi tulimu eki mwemu. Bwakeera enkya abali waggulu abaagala ebisiyaga nga baagala kujja kunywa ku mazzi kubanga gaali eno wansi baamaliza balesa ekiteeso nga kigamba nti ab'ebitiibwa tumenyesa okuzunga mukkirize tugende wansi tubotole ekituli amazzi gajja kujja gatusange eno waggulu. Bambi abajigaabo ne beerabira tibona ssaamu ekituli wansi amazzi gakusange waggulu mwenna mugenda kufa. Owo wansi awagire avumirire ekisiyaga n'owo waggulu atawagira kisiyaga. Eno ensi gye mulaba tulimu mwababadde munyegenyege bwe munaawagira ebintu ebyo ministry ne biyita nga bwe mubyagala kubanga mwabiyisa okuzaala ne kukoma obulwadde obwo ne bujja naawe omwana wa jjajjaawo agenda kukaaba ku maziga Allah banaaleeta obusungu nyoka jjabbuulira Allah banaaleeta ekizibu kojjaawo ajja kukaaba ku maziga n'alumanya ne saalumanya ffenna tuteeka okukaaba ku maziga. Gw'olowooza nti mu lyato otudde waggulu naye amazzi bwe gayingira gayita mu lyato wansi n'owo waggulu ate kugenda mu mazzi. Kaakati wano we tuli tuli mu lyato eri alivunaanwako ali mu ggulu bamuyita Allah subhanahu wataala. Kkiriza bw'onaatambuza ebintu ebyo bw'anaaba eryato agaddi kubamu naawe togenda dduwona. Nsaba mwekube ku bifuba era mweyongere okuneegattako lutalo luno sigenda ddukomya wano. Nyina puroguraamu esinkana abantu nga bana Pastor Mari n'abalala tuteeka okukolayo olukuŋŋaana gaggadde ate mu buli disitulikiti nga tugenda tulaga ensi obwonoonefu bwayolekedde ensi yonna ne bwe tuliba tuttiddwa oba nga tusibiddwa tusaba Allah otukwatireko tujja kukiggusa. Abantu tutabeera batuuliriza mukkirize mbeebaze ebyuma bimulaba tukozesezza olwaleero bye byuma bimwatusondera. Muganda waffe Suleiman SK atuusa okwebaza kwammwe nange Musa Ismail Mutyaba ntuusa okwebaza kwange ne bannaffe abalala bonna nga tusaba Allah subhanahu wataala buli yenna eyataddemu ekikumi kye oba ebitaano bye biyambeko ebyuma bimulabye nsaba Allah akusiime era akuwejjana. Tusigazza omulimu nogukyali omugumanyi bulungi ogwadde awaka ogwo guna bagamba tufuneyo abazakisa nga basatu ogwo mugwekwaterwa mmwe mukwate ekyuma ekyo ngera okutambula mu firidi wansi ab'ebitiibwa message efaananako bweti oba obwonoonefu bwokuyambako abantu kwetaaga gurawundi ogenda wansi kubanga abantu bangi tebali ku social media miskin naye nga omunaku ayagala okutegeera ebitambula ebizibu ebiri mu nsi naddala Allah subhanahu wataala biki byayagala ensi abantu batambulireko. Nyongera okubeebaza okutugobereranga n'okubeera ku mikutu gyaffe ennamba ekozesebwa mugimanyi bulungi ku nsonga zaffe ezebbiri eya monthly supporters neddawaka eya 0702-001306. Mukizemba weddua abantu wadde ekyuma kino amanyaga abantu wadde ebyuma bino saba Allah subhanahu wa ta'ala abasiime. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت ربنا خلقنا فسوانا
اللهم افتح لنا ابواب رحمتك واغننا بفضلك من سواك يا حي يا قيوم اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفلتا ولا هما الا فرجتا ولا دينا الا قضيتا ولا مرضا الا شفيتا ولا فقيرا الا اغنيتا ولا امواتا الا رحمتا ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته